Bw'otunuulidde akantu ako kakuyigiriza ki nga bw'okalaba? Tunuulidde akantu kano ne kansomesa ebintu bingi, nga newankubadde kalabikira mu kifaananyi kya mbwa nga dogsi, naye nkasindiikiriza ne ku bulamu bwaffe obwa bulijjo ng'abaana b'abantu. Bannanga abantu bafuba, bannanga abantu bagezaako, naye ntunudde ne neetegereza ono engeri gy'ayiseewo n'atuuka ku lujjuliro nga talina namaanyi mangi gaakozesezanga bano abalala, ne ntegeera nti ebintu bino kiba kisa kya Katonda, obulamu buno kiba kisa kya Katonda, okutuuka ku binene kiba kisa kya Katonda, okutuuka ku lujjuliro kiba kisa kya Katonda. Tunuulira abaana abali wansi, bambi nabo balwana, bambi nabo bafuba. Waliwo abantu abamu abalina bye batuuseeko ne balowooza nti bannaabwe banafu. Waliwo abantu abamu balina bye batuuseeko n'obatunuulira nga bali wansi nga gw'oli waggulu, n'ogamba abo lwakuba tebaasoma. Munnanga abantu baasoma naye babigaana. Waliwo abalina bye batuuseeko, Katonda bw'aba akuteereddewo olujjuliro, laba ono bw'ali mu kulya. Katonda bw'aba akuteereddewo olujjuliro, togamba nti bali abatannalutuukako si bagezi. Munnange bagezi naye tebannaba kuweebwa kisa. Tunuulidde abantu bano engeri gye bafubamu, nga nkijja ku kabonero k'embwa ne nkiteeka ku bulamu bwaffe nga bwe nkugambye. Bambi laba, n'abamu babadde nga ayagala okutuuka aseeredde n'agwa, naye nga bonna balina ekigendererwa eky'okutuukaawo, era si banafu, si banafu, era balwana, era bambi bagezaako era bafuba. Oyinza okuba ng'ogamba nti olw'okuba okeera mu kibuga ky'ovudde ogaggawala, waliyo nno n'abamu abasulayo naye nga ssente zaababula. Oyinza okugamba nti olina by'otuuseeko olw'okuba oli mugezi. Munnanga abantu bagezi n'ebintu bigaana. Tunula olabe, kati katukijje ku kifaananyi ky'embwa ezo tukiteeke ku bulamu bwaffe. Kano akagero kakuyigiriza ebintu bingi, kakuyigiriza okulowooza nti lekera awo okulowooza nti olw'okuba olina by'otuuseeko nti gwe afubye nnyo, nti gwe abadde omugezi. Laba ne bano n'okubuuka babuuka ng'agezaako abuuke, naye kigaanyi ate batuuyana. Kimpadde eky'okuyiga. Muganda wange, olina by'otuuseeko, Mukama alina w'akutadde, waliwo levo Mukama gy'akutaddeko. Togambanga nti abatannagituukako si bagezi. Togambanga nti abatannatuuka w'oli si bafubi. Togambanga nti abatannatuuka w'oli tebaasoma. Togambanga nti abatannatuuka w'oli tebakeera mu kibuga. Tunula akagero kano kakuyigirize. Obulamu bwaffe bwe tuwangaaliramu kana akagero koogerera ddala ku bulamu bwaffe newankubadde baakakola mu kabonero ka mbwa. Muganda wange, fuba tokoowa lunaku lumu oliyita, fuba tokoowa lunaku lumu Mukama alikuggusa. Naye ky'ensinza okutegeera ennyo nti abantu bonna bafuba, era buli omu waali mu ngeri ye afuba, naye Katonda yakuggusa, era ebikwatagana okugguka aba Katonda. Tunuulidde omu ono asoose okugguka nga talina nnyo maanyi gaakozesezza, hagize mbwa ati kati ninnyo n'atuukirawo, naye eri wansi balengere, babuuka, balwana, bagezaako nabo batuuke ku kyengera, nabo babeeko kye batuukako, nabo bavuge ku mmotoka ennene ezirina emipiira eminene, oluusi ne bigaana. Kale nno munnange, obatunuuliranga ababa kuli wansi, togambanga nti si bafubi, togambanga nti si basabi, togambanga nti si bagezi, togambanga nti tebaasoma. Ebintu bino aba Katonda. Mukama akunkumire. Zinsigadde ndi omusumba mmire wane wamala ku LTC. Akagero kano keetegereze okaddemu, newankubadde kalaga kifaananyi si ky'abantu, naye ate kagenda kuwa eky'okuyiga. Onaawa nno Katonda ekitiibwa, olibyo byabadde akuganyiza n'obituukako. Amiina. Bye.